tuba tusala ffenna tugamba nti Allahu akbar nga tutandika kiwe buli takbira bagita batya takbiratul ihrami takbira ey'emizizo kulwaki kasoga nti Allahu akbar okulya kul haram okunywa kul haram kati kibaita hurumu bye bintu ebiganibwa mu kaseera naye nga takaseera kalala bikkirizibwa oba ekigambo kitegerekese tulete emizizo giganibwa mu kaseera okusinda w'oyingidde okusingira embeera gy'olimu naye nga bonna ogivaamu bajja kukkiriza kati hirami zezino engoye agenda mu mizizo zayambala zibasuuka bbiri temubaamu kantu konna wadde kapajama amateeka g'obusiraamu omwami takkirizwa kuba na kagoye kalala konna ku mubiri si nkofiira si sokisi si kaki si bokisa si shooti twala tugende zonna zijjamu nazisobola saate omukyala ye asigala mu ngoye ze za bulijjo yitajjamu kubanga omukyala yasukka ebifo byokuba nti byesittaza abaami wabula kibamugamba najjako nga nabbi watugamba nti wala tantaqibu almar'a wala talbasu alquffazaini omukyala tayambala niqab akabika ku maaso omukyala takambala ngaali mikolo gya hijja wadde gloves nga bumanya abakyala baffe abamu ayambala jilbab nayambala socks eza black nayambala nikabu ya black nayambala gloves eza black yenna nafuka black kati batuuka mu mikolo gya hijja ak'oku maaso kavaako n'ak'omu ngalo ne kavaamu ne busokisi yerera abisigaza naye omwami engoye zino enjeru zimulamu ennaku 3 ozambalira omuwendo gw'ennaku omugatte gw'ennaku 3 hijja nga yeetwala ennaku 6 naye ennaku ezisooka tuba tuli mu ssuuka zino enjeru ennaku 3 eziddako oyambala engoye zonna z'owulira nti tezikuwa emirembe oba track shoot oba kanzu oba jiini asiba nga toyambadde bukunya naye ennaku ezisooka olunaku olw'omunaana yawmu tarwiya olunaku olw'omwenda yawmu arafa olunaku olw'ekkumi yawmu alhajju al-akbar olunaku lwa hijja olunene tubeera mu ssuuka eno abatagenze kukola hijja olunaku olw'ekkumi bayita yawmul eidi olunaku lwa yidi ate abagenze okukola hijja bo tebalina yidi olwokuba tebalina yidi baluyita yawmul hajji al-akbar teweerabira nti abantu abagenze okukola emikolo egya hijja tebasiiba yawmu arafa tebalina yidi lwaki tebasiiba okusiba kunafuya omuntu bwasiba bamunafunafu ayagala kwebaka kutuulaawo ate yalina emikolo egyokukola egyetaaga amaanyi kyobola alina okulya abagenzi tugenda mu kukola hijja n'obuuza abantu hijja yidi eruwa talina yidi tagikuza tagirya tewali piraawo aba mu kajjoji wa mikolo kati kyaba talina yidi eriko batagenze mu hijja ennaku zino 3 zitumala nga tuli mu ssuuka eno enjeru yayawukana Allah tabaraka nalga thumma liyaqudu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbayti al-atiq ennaku z'omwezi nga 8 omwezi gwa dhul hajj olumala salati subuhi baleta baasi nizitujja ku hoteri tugende mu malungu hijja ekolebwa mu malungu amakulu omali ennaku 6 nga tosula mu nju hoteri wagisasula erina shawa erina AC erina ekitanda ekirungi erina buli kimu olina ogifulumamu olekamu miguguujo batambudde ne laputopu batambudde ne paadi batambudde n'amasimu agakwata simanyi setirayiti zaawa teekaawo
tugenda mu ddungu kukola mikolo. Tufuluma na ssuuka 2 omwami tugende mu ddungu Allah gy'atwagala. Tusooka mu ddungu ly'Emina nga 8. Waliyo mikolo ki nga bulijjo sala, tawba, istighfar, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'ani kwenenya, kusala sunna. Netusulawo Emina ddungu ddene. Enkeera nga 9 yawmu Arafa olumala subuhi yaweta bbaasi zaffe nizituyola netujja mu ddungu ly'Emina paka mu ddungu lya Arafa gyetugenda okusiiba. Arafa waliyo mikolo ki? Kusaba. Omukolo omukulu oguli mu lusenyu Arafa guli ogwo kusaba. Ate abantu abasinga tebamanyi kusaba. Tuyinza mugamba nti sabira 1 hour n'akisobola agenda okweza eddakiika 10 nga gammaze kyokka atalina okusaba mpaka ku magalibi. Asaba okuva saa 6 ogw'emisana mpaka salaatul magalibi asaba busabi. Era kyolaba amasheefu bana batutwala batukulembera mu edduwa ffe tuzimanyi. Tomanyi byakusaba naye ngaokusaba kugazi. Ennaku z'omwezi 9 olunaku lwa Arafa abataagenze baba basiibye, ate abagenze mu hijja tebasiiba baba mu mikolo. Ne tusiibayo olusenyu Arafa lwasukka tokkirizwa dduvaamu nga magalibi tennatuuka, aye togisaaliramu. Olina okulinda magalibi n'etuuka ne bajaziina n'olyoka netuuka tugumbulukuka tuve mu lusenyu Arafa tugende mu Muzdalifa mu lusenyu ate olulala. Ne kakutanda n'ova mu lusenyu Arafa nga tebannayaziina magalibi olina okuddayo ate n'otanga n'embuzi. Olina okulinda ne bayaziina magalibi n'etuuka netuukiza gisaaliramu wadde ng'oluusi bbaasi nebakimawo eyinza okukeerewa mu traffic jam, eyinza okukeerewa paka ssaawa 4 ez'ekiro. Tofaayo tosaala linda, eyinza okukeerewa paka 6. Tofaayo topapa linda, eyinza okukeerewa mpaka 8 ogw'ekiro. Byembagamba byonna mbibagambisa experience walilahi alhamdu. Nakola hijja ezigenda mu 17 abamu wano gyemyaka gye balina natandika okukola hijja nti bannakuzaala. Kaakati wemba ngenze kusaba mulimu mu kampani basaba experience ya myaka 3 nze nina 10 n'emeka kiba kitegeeza nze ngenda okubeera manager wa kampani kubanga n'abaliyo babasiza kiki batya kusaba 3 tujja kusukka 3. Kati bino byembagamba nti bbaasi sookukeerwa paka ssaawa 4 oba 6 oba 8 byonna nalindira neekeerewa. Muli ku ssimu naye ddereeva mwogera era nti jaamu sinawe mpita katuseseetuseemu. Tofaayo tosala magaribi tosala ishai tulina we tulina ogisaalira. Abamu bakola strike bahaaji oseka omuleka na mutabuliki abalita n'eddiini empya n'afunamu kakiriki ne kamuwuliramu ne bagenda emmanju eri mabega bigeyo nga ku biyigo ne bakima essala ne basaala. Kati strike ya ate nno ekampala tasaala zisinga okuneewuunya ne kampala okusaala lutalo. Lindamu magaribi ne ishai ku lunaku lwa Arafa tuyinza zisaalira mu lusenyu oluyitibwa Muzdalifa insha Allah. Basi yaffe ejja kujja oluusi esobola okukeera ne bakimanga bakamala okwaziina ne bajjawo. Ekyo nakyo kirungi. Sigambe nti buli kaseera erina okukeerewa, kisinziira Allah yabageredde gwe ku luuti okwotambulidde. Basi ng'etujjawo ng'etutwala ng'etuva mu lusenyu gwe bayita Muzdalifa. Ono lwagaagavu awo tugenda okusula. Omanyi okugwa mu kisaawe ne mugwawo. Bwe tugenda okusuzibwa tulinawo emirimu emeka? Tulinawo emirimu kumpi gigenda 4. Mulimu ogusooka kusala magaribi ne isha. Era oluva mu bbaasi bwe muti
mbeera ya kikomando nabaga nti hijja erimu olumilita lerungi olusi wali mazzi wuzu yakutetenkanyawo mutayammum mutayammame tusaale musimbe layini katikama tusala bwe tumala okusaala omulimu ogwokubiri tusala magabi naisha isha tuzisalako kuba tuli basafaari omulimu ogwokubiri nga tulonda amayinja okusinzira ibala yetugenda okukola enkya nga 10 nga tulonda maki amayinja tulonda amayinja 10 kubanga enkya tugenda kuba ekiwaji kimu kyamayinja 7 tuteekamu amayinja 3 excess singa okuba miss kikitulondesa amayinja 10 tolenda 7 gennyini oyinza okumisinga nga tolina replacement kakyoba okola olondera ddala amayinja meka 10 tusaba esimu tugiteeka waliwo akatipesa kebanyiga nze simanyi nyo masimu naye olunaye nkamanyi nga naye bagikuba tekola ki tevaamu ddoboozi naye kamu terimu akapeesa okujja kwengerimu ebisumuluzo nteeka kakati mu lusenyu Arafa tusadde magribi ne ishai tumaze tukoze eki tulonza amayinja 10 3 tuli Muzdalifa 3 getugenda okubanga gakwerinda tomanya bwe tumala omulimu ogwokusatu kwebaka lwaki tugenda kwebaka obudde tusibye tuyimiridde nga tusaba kubanga mu lusenyu Arafa edduwa zaayo zakuyimirira era etteeka ligamba nti alwuquufu fil Arafa okuyimirira mu lusenyu Arafa abantu bayimirira mu ddungu nibatunulira bwoti ng'olaba ng'obuti obuli mu ddungu balengera wala bwoti ng'olengera ng'obuti obwesimbye muki naye nga abantu bayimiridde basaba lwaki twebakamu emirimu gye tulina enkya gyetaaga okusooka okuwummuza omubiri twekwebakamu kaakati olwo nno ne tusulaawo mu lusenyu Arafa mu lusenyu Muzdalifa mpaka enkeera genda kuza omwezi 10 abatagenze mu hijja baba bagenda kulya Idi omulimu ogwokuna gwe tukolerawo kusaala salaati subuhi olumala subuhi ne twolekera emikolo ey'olunaku olw'e10 tukyali mu ssuuka eno ebimu kuyita hijja okuwooma mulimu kampingi kati tukira nti bedda gyemuva temunaddayo gyemuva temukola ki temudda mutuuse awo mufunye enfo bwe mwafune waneebaka yakwetetenkanya agudde mu musenyu afunye ekipapula ekibokisi babadde baleesemu biki nakiyuza nakiteekawo afunye akasaala atafunye era abantu bagaddala mu musenyu n'afuluuta ng'ozaali wakawuwe ne mutuuka n'omumuzuukusa n'agamba nti nsala kuzuuka mundeke enkooyi naye nga bw'otunya we yeebaze hijja yayawukana mu ibaada zonna ze tulina egenda netugatta ffenna abagagga n'abalimu obulungiko n'abatalina ne mufaanaganira ddala ne balupembe bakabaka awo musenyu watwagala oba si kyo hijja nfu essuuka eno gye twogerako egubira ddala nolowooza nti nnyiniyo akola mu kubumba bulooka eno gyolaba egubira ddala ate okusooka bw'oyinza okulaba banno nga bagubye ennyo weebuuze bano babadde ki kumbe naye bw'ofaanana bakuba teweeraba olunaku olw'e10 Allah luyita yawmul hajji al akbaru olunaku olwa hijja olusinga obunene nze lwensinga okweraliikirira mu experience yonna gye nkugambye ndweraliikirira nnyo lwaki lwasuka okubaako emikolo obungi olumala salaati subuhi abantu balita baasi kigere nga tusimba akasooli waffe okuva e Muzdalifa mpaka Mina ku biwaji waliwo ebiwaji 3 tukubako kimu bitumala okukikuba nga tuvaawo netuddayo emakka ku Kaaba tujje tule emirundi 7 kigere bwe tumala 7 nga tuddayo nga tugenda ku Swafa ne Marwa nawo 7
awo nga tuvaawo nga tugenda tujjako enviiri zonna ogwo nako mukolo kwolwo olunaku awo nga tuvaawo nga tugenda tusala ebisolo emikolo gyonna gyenjogera tolowooza nti giri mu kafo kamu awo tibwekyusa bwekyusa n'okola guno giri mu bifo byanjawulo olwo nno ng'olyoka okkirizibwa okugyamu essuuka eno naye mu kaseera ako otuukira ku leve eyo abasinga basaba painkiller anoonya musawo amuwe ku painkiller kiki lwamu wannuma ku lunaku olw'ekkumi tulina emirimu mu 5 omulimu ogusooka kuba kiwagi omulimu ogwokubiri kwetolola kaaba omulimu ogwokusatu kugenda kusafa ne marwa omulimu ogwokuna kusala nviiri omulimu ogwokutaano kusala bisolo naye ogwokusala ebisolo gavumenti ya Saudi Arabia yagutujjirawo olwaki nti bw'okwata bahaaji bonna nobayiwa eri ogibasalira waliyo endiga miliyoni 11 bassa omukka gwe gumu n'ojjayo kukolera endiga zebuusanamu ze mugabana zendwadde kati bagana bahaaji tebagendayo bajja tusabira okuba kutujjako eniya bwe giteeka buteesi wano eri ne bakola ki ne bakusalira haaji tagenda gyebasalira bisolo nze nakolayo natupakasa edda nga omanyi abantu ababeera ebweru mu kukuba ekyeyo munoonya akasente twakolako mu miti paakazi naye ngaomulimu gwaffe ono asala alina okusoma nti bisimillah allahu akbar nga gwe mulimu gwaffe kumonitaringa musazi ono bakuwoowu singa asala nga tasomye olina okulaga ne batagiteekayo yonkaafu naye ngaomusajja asala endiga 5 mu 8 hours kati nawumula ne wajja omulala naye nasalayo 5 alina okukakasa nti asala endiga 5 mu 8 hours kati ono ogwo gwokoze naye bw'aba awumula nawe olina okugenda ne wajjawo abalala ku station ziba nyingi kati bahaaji tebagenda mu bbaagiro kubanga waliyo ensolo nyingi nandwadde byonna biri omwo mu ddungu Allah yabiteeka mu bitambulira olunaku olw'ekkumi lwe lusinga okubaako akayiisani mu hijja lwe lusinga okuba accident kufiirako nnyo abantu bangi tewalla tumezi wabula tulina okumanya ku lunaku olw'ekkumi nti emikolo gye tugitandika subuhi yakaggwa zigenda okubeera 6 ogw'emisana tuba tumaliriza naye njagala ombulire okuva ku ssaawa nga subuhi yakaggwa obedde otambula tonnatuulako mpaka saameka kubanga emikolo gyonna gyakutambula okuba ekiwagi batambuzawo bigere tewali mmotoka kiyinza okutwala 1.5 hours okwetolola kaaba batambuza bigere tewali mmotoka kiyinza okutwala 1 hour ogenda kusafa ne marwa bigere kiyinza okutwala 1 hour otambulire essaawa mmeka kati naate oyo gwenjogerako alina experience yamanyiira waliwo abamu bwekwetolola kaaba kijja mutwalira 1.5 hour oba 2 n'okusinziira obungi bw'abantu b'osanzeewo olugendo lwonna lw'otambulira essaawa ng'otambula butambuzi gwekimanyi nti oba oli wala ojja ofunayo olunaku lumu otambule ng'otambula toyimirira ogenda bugenzi obala essaawa olabe gy'oliba oba wawanvu nnyo naye ekyo kikola ku kaaba wokka bw'oti ng'ogyetoolola bwe tumaliriza okusala enviiri tokkirizibwa kubaako kyojja ku mubiri gwo tojjamu suuka zino ku mubiri tokkirizibwa kuba ku kagoye koteeka ku mubiri nga tonnasala nviiri bwe tumala okusala enviiri olwo ntuuka tuddayo ku woteeri yaffe eri lwaki tuddayo tolina lugoye na lumu katola kujjamu ngoye zino oyambale engoye oyambale bookisa oyambale empale oyambale wasaati olugoye lwonna olukuwa emirembe naye tolina kati kyewala tuddayo ku woteeri tumaze ennaku 3 mu ddungu tusula bweru situnaaba tusula bweru tetunaaba buli omu afaanana nga bwafaanana Allah naga nti
thumma liyakhudhu tafathahum kakati n'olwo mu kaseera ako mugende munaabekko kasita mumala ebyo olwo olunaku olw'ekkumi ng'ebyo biwedde thumma liyakhudhu tafathahum mugende munaabekko obukyafu era gwe kennyini bwonna bw'otunulira amazzi agali wansi awo bwe gafaanana noga nti nafuuse ekisolo kiki okuddukala nga otuyana ne zikala n'ozisulamu n'enkya n'otuyana empya ne zikala nazo n'ozisulamu ayongereza ku nkadde bw'atyo Allah bw'abyagala ku lunaku olwo olw'ekkumi nga kyuka tujjamu essuuka zino ng'onaabako nga wummulako nga webakako mu nju tunaagenda okuva mu salatul asiri nga tuddayo mu ddungu ku nnaku essatu ezibulayo nze sigenda kukoonako leero mu byolina okumanya mu nnaku zino essatu ze tusooka okugenda mu ddungu n'essuuka zino weewale emigugu weewale emigugu naddala abamaama nze siyinza kwambala bugoye bwa munda nnaku zo zonna nina okukyusa nga bupaakinga nga aweeka bbaaga siyinza kubeera mu lugoye lumu nnaku ezo zonna bbaaga ezo zirina obulabe bwa maanyi eri obulamu bwo n'abavubuka abamu yiifuna mbu muzungu nnyo alina bbaaga kuliko akafaliso kuliko binika erebeeta abalina emigu ezo stampiidi ezo zemuwulira mu taimu ya stampiidi ow'omugugu yasookayo wansi nebamulinnyalinnya anti buli ayagala okugwa bwanoonya weyekwata alaba bbaaga kweyekwata ati kati toyinza nga nti abantu bekuteko munaanu noosobola bawaniriza bwoti bakusiga mpaka wansi oba ogenda mu mikolo gya hijja tambula nga olina obwangu tolina byolina tolina mpekera singa obuntu obuzibu bujja osobola n'oludda wali era bw'oba ogenda ng'otambula mu bifo mukolemu emikolo kubako ebipande nga bakubyeko ekifaananyi kya haji aweesa ebbaaga batekako x ya red nga ewamuliraanyi wakubye haji talina kantu konna nasaako tiiki amakulu nti oba ogenda mu mikolo bbaaga zireke si nnungi tambula ng'ono kizibu nnyo accidenti z'abahaji ezo ezigwawo ababbaaga okuwona zebasookayo ekyo kimu ekyokubiri bbaaga tulina engendo mpanvu okutambula olugendo oluweza essaawa emu n'ekitundu ng'otambuza bigere mu nsi ey'eddungu ng'oweesa ebbaaga ezitoba oliti muze subirawo nga sina kyayi netaga fulasika netaga keto netaga kiki kati alina kiketo kino ekyabazungu kuliko ne kasiiti kali n'ekiwaya alipakidde muli tayimu etuuka ye kennyini n'ajjako bbaaga naga nti bannange emmenya n'agyesuulira ye kennyini nomuga nti ate sente ezaziguze nze nazikola nja kukola endala naye nkooye abo tubalabyeko bbaaga erimu ebintu bye yabigula bya sente nnyingi agikasusi kiki olugendo lutabuse kati ekisinga obulungi Allah banga kusobozesa n'ogenda mu mikolo egya hijja tayimu bwetuuka ey'ennaku ez'esweta zino essuuka zino n'essimu gireke mu hoteri switchinga off takeawo laputopu taabu paadi teeka wali wabbali mulokula ibaada kubanga muba mutambula ate esimatusi egudde ayagala kukuta magironda ako kakoka kayinza okusipakinga abantu abawera ebisatu ne bafa ng'omuntu omu wadde akutama kulonda simu omu bw'ati omu najja ayita stampiidi etagambika kati ebintu byonna bireke waka mu biseera by'emikolo okumala ennaku esatu nga toli ku mpewo ofa onoowuliza abantu bo nga emikolo giwete naddala ez'ennaku esatu ezo kuliko kalumanywera w'amaanyi ekyokusatu ku mugugu tulabye okuba nti ereeta okufa netulaba okuba nti ejja kumenya ogisuule ekyokusatu ebintu bya hijja bya supiidi muba mukyali gabwe tudde wanoga nti baasi ezze muyimuke
ojja kugyerabira era baasi bayakavuka kilometers nga 5 nti nkyabyange ate wali gwe tubali tudde wenjerabidde ng'ani akyadde emabega nga tekyali addayo awo tuba ate jjukira nti ebifo ebimu bwe tuvaawo tetudda n'okusanga obusanzi nga bulaba airport ekifo kyoyisemu tokiddamu nomaloga nti nzirayo eri ne manager wa airport bayinza omuyita oli mutujju airport togimanyi katoyingira mu transit bwotodde eno security yonayinza okuggwayo wala tutta kati ebifo bikolebwamu hijja wova arafa toddayo ova muzidalifa okugezaako okuddayo nza okufa kubanga flow yonna ebyetambula bweti ate goddo oti oba onooyitawo kati weewale nnyo emigugu mu kaseera aka hijja ensonga ey'okubiri omuntu anakola hijja ateekeddwa okuba nga alina obugumiikiriza obutagambika buli kyonna ekigenda okutta hijjayo olina okukisanga mu hijja okunyiizibwa okukkakkanyizibwa obutatuukiriza bibadde oyagala essente wazisasula tofunye bituufu ekyokulabirako entebe wokka natuuka entebe ng'ogenda makka nosangawo abantu 6 kubanga haaji omu bayinza okujja fosita 6 ezize omuwerekera ohaji ogu kati bahaji bali 4 buli mwena fosita tugambe 5 agenda n'atagenda toyawula onoonya ofisi ekutwala officers abagikola mutale bakono ogu okuba essimu tebazikwata awo wokka oyinza okusiwukirako empisa n'ovuma buli kiramu gumiikiriza ate tonnalaba ojja kgenda insha allah tolina tiketi omusigala kubuuza ogenda maka nti pasipoti yerwa ne tiketi nga tolina n'avuma haji wano waffe mu uganda haji tebamukwasa tiketi ye na pasipoti lwaki mu bintu bya hijja tukolagana n'abantu abayivu n'abatali kati olaleeta maama we amugye mawogola ti omutwale mu hijja bw'omuwa pasipoti emitwalo 10 osangawo wali wadde oyogera mu kakaaga awo oyinza n'ogwa eddalu gumiikiriza mutuuse eri oga nti kyerinaalu agenze kuleeta baasi otuuka mu ofisi y'omuwarabu n'omuganira bannayuganda 4 twagala baasi y'amatu 55 tuve wano n'agamba nti bakayita banigeria emitwalo 2 bensooka nomuli batina 4 byokka nasooka giri emitwalo 5 naweza oda ku kisimu ng'omuwulira tumufunye baasi wezi timu parking mujje wa Nigeria gogero otuulaawo
kati bali eri ku airport bakimanyi nti bagenda okukima baasi bali abaga nti saawa emu ezeewo bbiri saatu tubula kiwa twatuusedde otemanyiri walabu bakiba tubatugamba nti tulwogera gumiikiriza ssebo otuuka ku subuhi ku airport novaawo ku dhuhuri naye nga tuusewo ku subuhi novaawo ku dhuhuri kati kyembadde ekindeseza bino sinza bimalayo ebikolagana ebifanagana n'eyo hijja yonna yonna buli wootuuka obulamu bwawo babugumuguma gumiikiriza mutwe ku woteeri nabwe mujja okuba nga luwummuzira bana kugigula nawo ng'olengera ebitanda n'eshabu ogiraba wali oyagala kuwummulako lindamu ebintu bya kwegendereza nakugumiikiriza hijja yetaaga bugumiikiriza abamu abakulukulu mu myaka baba batambuddewo n'akavubuka akato gusikuzaala gwe genda ondutira ekyayi nedda ssebo yesasulidde hijja ne bahajjati abakulukulu mu myaka mubamu obuwala obutoototo ng'alyoka akunya abo ndetera emmere ne muwala wange yenkana naawe yesasudde hijja oba yala okufuuna omuntu gw'onootuma mupakire musasulire etiketi musasulire hotel ogende naye omutumenga emmere n'ekyayi ebya hijja byakweweereza gweyagala okujjako nga ye yagenda nti musajja mukulu ono amuleteeka kyayi naye okumuddako n'omukunyaako tajja kugaana bambi alinamu empisa alimu eddiini era bwe n'omutuma ajja kukkiriza naye nga mutima mutawulira kiki bulungi naye alina ibada zayagala okukola ate gwe mutuma mmere mutuma kyayi kati totuma obanga ogenze mu hijja weekolera emirimu gyo eyo ensonga njala gikomyawo tugereko ku afaahi byawunihi tabaraka wataala nga sinaa kugikomya labbaik allahumma labbaik tugende fenna labbaik la sharika laka labbaik inna alhamda wanni'mata laka walmulk la sharika lak لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الدعاء etwala 80% ku mikolo gya hijja ejjuddemu tawhiidi mwerere eraga nti nkakasa sikugattako kantu la sharika laka sinake nkugattako konna labbaik allahumma labbaik ay allah nyanukudde omulanga gw'okujja okukola hijja labbaik la sharika laka labbaik nyanukudde sikugattako kantu konna nyanukudde inna alhamda mazima ddala amatendo amajjumu wa neema n'ebyengera laka gobirina walmuluka n'obufuzi la sharika laka sikugattako lwakuba ekyennaku omuntu ayogera ebyo ng'ate alinamu yirizi nga ne mu dduuka eriri yalese e Kampala mulimu akabugo waggulu mu seefu ate amukakasa muzikola ki enkolagana ehijja omuntu byasooka okuweetereezamu ye aqida enzikiriza عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما رواه البخاري ومسلم تجنزم أضاحي وكسره أنس بن مالك تجنبان ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين olumu mwaka ogumu nabbi yasala dhuhiya nasala endiga bbiri sallallahu alaihi wasallam amlahayini nga zombiri za bitanga aqranayini nga zombi za mayembe dhabahahuma biyadihi yasala n'omukono gwe wasamma wakabbara bismillah allahu akbar yedduwa gye tusoma atusala wasamma wakabbara wawada rijlahu ala sifahihima nasse ekigere kye ku bbodo y'ensolo gy'asala. Kyakuyiga ki ekiri mu hadithi
yasala endiga bbiri amlahaini nga za bitanga. Al amlah ma fihi bayad wa sawad. Kibayita amlah mu Luwarabu y'ensolo erimu ebyeru n'ebiddugavu. Ma fihi bayad wa sawad. Ate Omuganda agiyitaani lwaki bitanga ebirabika bulungi ate Allah tunamusaddaakira biki birungi. Bwe mba njogera mu ku abahi okusala duhiya njagala okyusa obwongo bwo oteekewo n'akiika kubanga amateeka gafuga abahi ge gafuga aqiiqa 90%. Tuli fenna fitingawo ne aqiiqa bitanga. Yes, bitanga abamulungi nnyo ensolo ng'erina black and white nga tobeka ne bwe bakapa ate beesinga eya white yokka oba black yekka. Kati katobeka ne bwe kaba kabuzi obuye nti aqranaini nga za mayembe. Lwaki mayembe? Embuzi n'endiga mu butonde bwazo tezitera nnyo okuba na mayembe ate obutonde bwazo zirwana nnyo mu kisibo. Kwetomera. Kati bwe banga erina amayembe ku mutwe tekuluusanyizibwa nnyo na ntalo bagiyitya bannawaayo okubayuza. Kati ennyama yayo eba nnungi kubanga tekuluusanyizibwa naki nakunegganangana zinnayo buli kanaku. Ennyama neeba kiki enkonda tekapawala kyava asala ey'amayembe. Dhabahahuma biyadihi asharifu. Yasala na mukono gwe gw'ekitiibwa ng'ayigiriza nti buhiyayo gye yeesalire. Abamu alowooza mbu aba agw'ebbeeyi okusala ensolo. Bansange nga nsala embuzi ku diguli ze nnina sitabika bulungi. Atunuuli Yasiini ayera ku muzikiti ajja akole ki? Oba ku muzikiti ku kyalo kuliko kasimu nti okusomba kasasiro kubanga ku byalo kubaako abavubuka nga akola emirimu gyonna. Buli kyalo kubaako abavubuka nga ye buli mulimu ogukola ki agukola oyo gwayita. Teweerabira nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama yalina basobola okutuma. Bilaali teyaliwo yandimugenda nti salira endiga zange n'agaana. Abi Hurayra kabe siniya Umar nga Nabbi agamba Umar bin Khattab radiyallahu anhu salire embuzi nti nedda. Yasala na mukono gwe n'ekitiibwa kyonna kitumanyi kyalina. Sebo ova ku laputopu oba ku kompyuta genda weesalire. Aqiiqa yo y'omwana wo buhiyayo gye yeesalire ekakutuma. Kale oyinza okuba nga obaddewo oli ng'oli mulwadde ekitegerekeka oba oli safari toliiwo niyo okudda mu nnyumba ate kikusala nokusiga nti ogenda kubaaga kusala busazi. Era Nabbi yasala busazi wano ku nsingo bwe yangala ozisala neefa ne batwala ne bakola emirimu egy'okugyako eddiba n'ebirala. Siga nti ogenda kufuuka mu kinjaaji. Ate ekimu ku byewuunyisa mu butonde bw'omwana Adamu ebiseera ebisinga byalowooza nti bimusuula eddaala ate bye bimulinnyisa. Obutonde bwaffe twatondebwa nga by'osuubira okusuula ate bikulinnyisa bulinnyisa ate byolaba nga ebikulinnyisa bye bikulira okusuula eddaala. Ye mwana Adamu. Naam? Ewaffe najja nankumi ku musi waliwo omuvukayo kyennyama. Kati ba lumundi awo mu paaki ne wajja omwami Salaamu alaykum. Njala kujja ku nnyama wali naye nswala ogigula. Sinza kugenda kuyimirira ogula nnyama ya mbuzi. Temugana nti aleeta ssente nkuleetere. Nampa yali emiti 5 nenzireeta nengimuwa. Nagitula mu mawuka ye n'alya. Muvuka wa bbeeyi nnyo amasumaati masuuti mawuka ntukula nnyo. Kati ne mbuuza nti lwaki osobola kugenda gula wali nnyama? Nanga nti mba kati ndaba bwenfaanana nze. Nemugamba nkulaba ssebo ate mmoloko ogirabye nti ngirabye tekirabika bulungi nze nina kuyimirira ku mudaala mba ekitiibwa kyange kiba kikka. Ne mbuuza nti ekiri wasadde ku layiri? Nanga nti ate duha ye wagisadde? Nti nedda. Ate kabuliya za zuhuri ozisadde? Nemugamba ate ekitiibwa kati kiriwo tolina kitiibwa wadde naako. Ebyo byolina okweraliikirira bye bisuula ekitiibwa. Bwe tuba bikoze wagudde dde ekiki. Namuwulira ebigambo bingi
Allah n'ansaasira n'aŋŋamba nti okumanya ntegedde ebigambo byo ntunuulira. N'agenda ku mudaala n'agula ennyama endala, n'agenda n'ayimirawo n'agula. Wabula mu kugenda yambuza naye amanya go gwani. Nemugamba nti amanya kikulu. Nemugamba nti olaba kasasiro oyo nti nze muyoolawo. Ne mutwala mu dustbin. Sina kimpuliramu. Bwe yatuuka wali ku nnyama n'ababuuza nti oli omwami oli y'ani? Ne bamubulira amannya. Nayagala gye atanniba. Nemugamba nti ekyo si ekikulu naye kasita otegedde ebisuula eddaala. Okugenda okugula ekyokulya ekyali kya haramu nti oyimidde ku mbizzi wamwenge. Oddaawo ogwa bbeeyi. Omwana addamu ebiseera ebisinga ebimusuula ebbeeyi byasuubira nti bimusuula ebbeeyi bye biyirinyiisa. Ng'okukimira ku mukyala w'amazzi. Ne bakusanga dokita nga bw'ofaanana okuta ebidoomolo bakubuzi. Rabbi kino kiki kino ekigenda. Ono omusajja abuze tebalekamu kasala kkubo. Olaba ng'ekikusse ki? Tulina ekyogwamu bbeeyi. Waliwo sheekhe gwe mmanyi w'amaanyi mu Uganda yalabako omupaaka lumu ng'afukamidde abuuza nnyina kyokka enkuba yakakya. Mu kanzu ya white n'ajja asenga nnyina mu paaka. N'afukamira amulamusi. Ensi yonna yaggwayo okulaba. Mu ntegere yaffe olaba ng'abaagwa eki? Ebbeeyi naye ogwaki? Ate busituka busitusi. Kati mu butonde bwaffe ffe bye tulowooza nti bitusuula ebbeeyi ate byebigirinyiisa. Ate by'osuubira okuba nti byebigirinyiisa bisuula nsuule. Ng'okweraga, okwefuula akabi ennyo. Oyogera n'abantu tebagenda nnyo ku ssomero, kimu bibiri Lungereza, kimu bibiri Lungereza. Alowooza mu kimulinyiisa bbeeyi. Ali ne jjajja mukyala ne jjajja mwami aboogerera Lungereza. Tebabitegeera. Yalowooza bamumwana era bamusitula ebbeeyi. Bagamba omwana school fees zaafiira bwerere. Tasobola kulumanya nti tubitegeera byayogera. Kaakati okusala okwesalira buhiya kyekisinga ki? Okujja kumaliwa obuzibu. Wasamma wa kabbara n'asoma bisimillah Allahu akbar. Wawada rijlahu ala sifahihima. N'agirinnyako okulaga nti mu mateeka oba osala ekintu okirinyako kireme kupaapaala nnyo kibeere mu kifo kimu paka bwe kifa. Bw'atyo bw'atuyigiriza okusala buhiya. Naye buhiya ziba ku Nabbi Ibrahimu alayhi salaamu. Yali agenda okusala omwana we Ismail. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'yak. Bwe yamala omugalamiza wansi n'asoma edduwa gye yali agenda okusoma ey'okusala n'omwana aleeta la ilaha illallah ng'ekigambo ekisembayo afe. Nabi Ibrahimu asoma edduwa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Ismaila n'aleeta la ilaha illallah la ilaha illallah Allahu akbar. Aggalewo obulamu. Ne bajja bawulira eddoboozi eryokusatu eritaali mu puroguramu Allahu akbar walillahi alhamd nga ye malayika Jibril. Era ne beekanga puroguramu y'okusala neyimirira. Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salaam amaze okusoma edduwa ye ey'okusala none amaze okutula shahada ye esembayo. Olayinza okubuuza nti edduwa gye basoma nga basala oli nabbi wa Allah takwatwako tabuuzibwa. Kulu yasoma eyo Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Eno naga nti la ilaha agenda okufa la ilaha illallah Allahu akbar. Kulwaki? Man kana akhiri kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Asembayo ekigambo ekyayingira ejjana. Nabbi Ismaila ayagala kisembe eyo oba walla namu ejjana. Kati ne beekanga eddoboozi eryokusatu ti Allahu akbar walillahi alhamd. Ate ono yani tosala mwana wafadainahu bidhibhin adhim. Allah namuwamu ekisolo ekirala. Okuva ku olwo ezo takbiira nywevu oyiri zombiriri era zisibuka awo we zitandikira. Naye osangayo abavubuka abamu mwe zimuswaza. Eziva ku nabbi bannabbi babiri mulimu n'ekitonde ekiva ku pulaneti endala.
ye malaika Jibril. We were playing here for yawan. Kati bwero zibamu ebituli ku nanya ani gwenze kubamu ebituli kwa abasatu. Nabi Ibrahim bamukubako ekifuba. Nabi Ismaila nabi wa Allah ate malaika Jibril awezi kulaki tocyangamu wadde okulyamu ensonyi ng'okuba takbira zo ku yaumul Eid kubanga weziba wamefu temulimu civilian n'ogu babiri bannabbi ate oli malaika okuva ku olwo Eid al-Adha tukuba takbira ezo zonsatule naye kyewunyisa eniya ya Nabi Ibrahim yali ndala neya Ismaila yali ndala naleta dduwa yesimbalibwa mu afe nasimiddwa ya kusala ati Nabi Ibrahim malaika Jibril alayhi salam n'abyetabamu n'ayimiriza omukolo kubanga Nabi Ismaila yali yagambye dda kitaawe Nabi Ibrahim alayhi salam nti nja kukutwala jjojja okunsabya teba bantu kafo kali kasirifu tebajiri bayitayo balime kutaataaganya lwaki Ismaila yagala omutwala eyo Ismaila yakula alunda mbuzi e Makka obufuafufu bwonna abumanyi mutale obuli seefu obutali seefu abumanyi era yalonda Mina yamutwala Mina tufena lwaki yamutwalayo yali yakulira wano ng'alunda mbuzi ng'amanyi ebifo by'omutale ekiyinza okuba nti bw'okolewo ebintu byotereja kulaba tyatawe watera okuyita ayitawo abantu bayinza okuggwako yamutwala eyo kati ekyabakanga omwana yaŋŋambye ntirya tulaba ate eddoboozi lyani era nga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuuka okusenguka okugenda Madina agamba Abubakar tugenda kwekweka mu mpuku abuuza empuku atiririddawo tinze manyi gyeri yakutwalawo bwe baatuukayo Abubakar Siddiq radiyallahu yeewuunya nambuzi eno wagitegeera otya namuga nti twazanyirayo nga tulunda embuzi jjukira nti Abubakar mwana wa Balodi ye yakulira mu masomero ate Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulekwa yakula alunda bubuzi mu ttale nga lyasiiba kati nga ettala alimanyi nnyo ate ono wa Balodi takola ki kyokka nga wa Balodi ate oli ye mukulu mukama wange Nabbi sallallahu alaihi wasallam mukulu we yakula alunda yakulira mu hard life nam nga yate ye mukulu ono Abubakar Siddiq yana okuliza onamuga nti wano twajjangayo eno nga tulunda kati bino yabiraba dda mankyali mwana muto nga tulunda embuzi jjukira nti empuku liba jjinja rock bamu ekituli tena gyeraga nakati weekiri siga nti enkuba laddu yakubye n'ekikutula oba kakikadde n'ekisesebuse kiyiseemu rock liba jjinja nga limu ekituli ejjinja terikosebwa mazzi terikosebwa nkuba wadde yabiraba mu butunga alunda mu bukulu yali abijjukira kyakusobola okukolerawo emirimu gyaffe sallallahu alaihi wasallam kakati kyenjagala okumaliriza nakyo tugendeko mu bibuuzo ku abahi bwe twogera okusala duhiya ekifaananyi kijja mu bwongo bw'omuntu alowooza bagamba naggagga ye tasala tunuulira essimu gy'okwata ya sente mmeka n'embuzi egula sente mmeka ojja kufuna ansa ate oluusi essimu olina bbiri lyemu ya 7 akabuzi kali wakati wa 18 tunuulira entertainment system gy'olina mu ddiiro nga yo ekunyumisira bulamu eri awo eri mu sente mmeka n'akameeza obumeeza tivi kwetudde kali mu kakadde niye bwebongera ku dhahiya nti kati abyotegeeza bali bannaggagga bali bwe tumala ng'oga nti ate nze ndi musajja musalafu siva ku sunna za Nabi Muhammad okusala dhuhiya sunnatun muakkada sunna nabbi gyataalikanga sallallahu alaihi wasallam bw'olaba ekigambo sunnatun muakkada bategeeza teyagirekanga mu safaari oba si safaari oba mulwadde oba mulamu aba teyagirekanga ate ffe tugireka tetuli mu safaari tugireka si balwadde tunuulire essimu yo tunuulire eddiiro lyo wali mu kasonda olyoka oŋŋambe nti sisobola kusala akabuzi
ekyokubiri abamu baba bize mukajja kuba nze ndi bize n'emirimu gyange sina budde gende wayimamu omugambe nti obubuzi obusatu obusale ku dhuhiya nyabagigabira abanaku kubanga ekigendwa kya dhuhiya Allah gamba fa idha wajabat yunubuha fakulu minha wa at'imu al-qani'a wal-mu'tar kasemala okusala bulungi embuzi lyako akatonotono ogabira abanaku wa at'imu al-ba'isa al-faqir abali mu mbeera embi abanaku dhuhiya ekikulu ennyo ng'osala dhuhiya gwe si kulya ne bw'otalyako wadde naako kugabira bantu etafu oba oli bize nnyo tolina budde gende wayimamuo omugende ezo sente oba embuzi zizo nziresi dhuhiya zisale muzigabire abeetafu ogende mugikyo naye buli mwaka emyaka 5 egigwa wali temulimu wadde kadhuhiya naako n'ogenda mu 10 ffenna abatudde wano nkakasa tusobola okusala dhuhiya naye kalumanywera aliriddawa bumalirivu tetubulina ebintu byonna bikolebwa na bumalirivu innama al-a'malu binniyat emirimu gyonna bumalirivu buli woba nga tulina bumalirivu oba osobola naye olaba nga tasobola ate obumalirivu bwe bubaawo oluusi oba tosobola naye olw'obumalirivu ate n'osobola kansubire nti insha Allah tunaviira wano ffenna batwadde enniya y'okusala dhuhiya omwaka guno si busente bungi ati akabuzi kamu waleese enniya emitwalo 2 wakati wasuli ne dhuhuri asuli omaze ozikola ndingamba mukama wange Allah tabaraka nga salayo kabuzi ako nga noonya jjana ate oluusi nga omanyi nti ibaada ate bwezi kyezimu otandika nga asaaga kati Allah najja kugulyawo oluggi time neetuuka nga ate ogibbintiddemu nnyo nga Allah amaze ogikwanguyiza ekikulu kutandika luwoba nga tonnatandika ebeekalubwa ne buli wogitandikako nga Allah agigondeza obulukula nga olina kapasite esala embuzi 6 10 ng'ozisobola bulungi so nga ate oli wali olaba tosobola yonde nengi neemu barakallahu fikum nam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abuuza kikirizibwa okuba Muzdalifa nga salati fajiri tennaba kutuuka okugeza ku ssaawa 8 ez'ekiro. Waliwo etayingiddeemu naye kikirizibwa naddala bamaama abakulu myaka bataata bakulu myaka n'abalwadde olwo bakkirizibwa. Abuuza kiranga kitya omukyala okubanga akola ali mikolo gya hijja ate n'agenda mu nsonga zaabwe. Omukyala bw'aba agenze mu nsonga ze ng'ali mu biseera bya hijja akkirizibwa okukola emikolo gyonna egya hijja okuggyako omukolo gumu at-tawaaf bil-bayt okwetoolola Kaaba takkirizibwa. Naye emikolo egisigadde ogenda mu nsenyi ezo okuba biwaji ogenda mu Arafa Mina Muzdalifa kusala bisolo talina buzibu akkirizibwa okukola emikolo okuggyako okwetoolola ennyumba gwo gwokka gwe bamuggyako era gwo guterekebwa abajja gguliwa ng'ateredde inshallah. Abuuza senga abuuza ebeera ng'emuggweddeko ng'ali mwezi ennaku 3 ng'ate alina kalamu zokka ayinza kukola atya ng'ewedde mu lugoye. Ekirungi buzi bwe beewedde mu lugoye kibategeeza amazzi go gatonyeewo yiwawo amazzi okunyewo ogizaamuuzo tolina mukisa gwa kuba na ngoye endala za kukyusa bwe beeweddemu labawo oba otegeerawo yiwawo amazzi wakyali wabisi kunyawo ozeewo wuzi tugende mu maaso tojjaga nti nja kukyusa okyusa ojjewa tuganya emigugu walioluga nti nandibadde ngulayo hiranira enga 3 nentambula nazo abakkiriza okutambula n'emigugu babale ng'abasawo kubanga mutambula n'abasawo buli mulaga abantu mutasobola kulwala batambula naddagala era n'ensitula yalwo yanjawulo teriba ku mubiri gwa muntu nti aliweeke abasawo n'amaliro gabajjegali amalwaliro mu bifo ebyo byonna byamu amalwaliro naye wabawo first aid awo mangu nga tebanagenda mu ddwaliro liddako naye omuntu wagenza okukola emikolo tetukusemba kwetika migugu.
abuuza kiri wajibu okubeera ng'omaze tawaafu okusaalira n'atebbiri ku maqaami Ibrahim oba okusaalira mu kibangirizi kya Kaaba bwonna bw'obufunye space. Kyebaita okwetoolola Kaaba kirina ayitimu zisatu. Bw'otoola emirundi 7 ne giggwayo olina okusalira kabiri n'okunyweza muzamu. Kati nga tugamba nti omaze okwetoolola Kaaba, bw'ojjako ayitimu emu batowetoolodde. Naye bw'omala okwetoolola emirundi 7 erako ezebbiri bazita rakaateyi tawaafu, erako ebbiri ez'okwetoolola oba ozimaze tosalira ku saketi wali weetooloolera, bajja kukulinnyalinnya. Ziri sunna naye genda ebbali mu masjidi eri ewala, naye susaawa ku Kaaba nga tugyetoolola ebimu ku bifo ewafiira abantu, naye ng'oluusi ensobi ziva mu bantu banaate agala kusaala, alina ebintu ebigudde agala bironda ajja akutama. Okukutama bwoti okudda waggulu si kyangu. Kambe ekyokulabirako Allah atonda omwana Adamu nga yeewuunyisa, osobola okuba nga muli mu kavuyo nga ku mugongo gwe weetisa abantu 100 nga gwe bawaniridde naye nga tobawulira, naye nga bw'okutamamu bwoti ogenda kuwulira nti bazitowa. Osobola nga gwe bawaniridde bwoti nga muyimiridde, kati abajja ate okutama bonna bawugirako bujuzi bati, bonna bajjira ku ggwe, kati gw'osookayo wansi. Ono supervisor we yakututte muleke yasooka okutama n'alonda ku lwaki yamanyi kyakola, amanyi kubanga Kaaba nga tugyetoolola waliwo ebifo ebiriddeedire n'ebitali, yasooka okubala. Nalabako omugenzi Sheikh Abdul Hakim Ssekimpi rahmatullahi alayhi, sente zaagwa n'agenda nga zisenda n'ebigere empola paka we twatuuka mu eri etali deedire n'akutama n'azironda. Naye nga tasobola kukutamira waliwo nga wakutamira bw'ati. Ate Makka bw'oti batera kutta abantu kimanyi 5 7 perekera mu 2 plus ku lwaki muba bangi 2 kudde eri. Kati erako ez'ebbiri tozisalira weetoololera, genda eri bali mu muzikiti. Ono abuuza ennaku 10 eza Zulhajji zitandika ddi, kiri wajibu okuzisiiba? Ennaku leero 22 Dhulqaada bwekitabika tukyalinayo, tukyali mu Dhulqaada ogw'e11 katujja kubaliraawo paka mu Dhulhajji. Tekiri wajibu kuzisiiba zonna, wabula osobola okusibako okusinzira nga bw'oba osobodde. Wabula bw'oba onoosala dhuhiya, bw'oba onoosala embuzi, endiga oba ente, kasita tuyingira mu Dhulhajji nga lumu toddayo okujja kantu konna ku mubiri ng'enjala, nga okusala enviiri. Bwe ngamba okusala enviiri ntegeeza okusala enviiri okw'emiteeko gyonna mpaka nga omaze okusala ensolo. Bwekityo bwe kiri mu sunna, ofaanaganeko nabali mikolo gya hijja. Thumma liyaqudu tafathan, kubanga nabaddamu okusala ku nnaku lwa Idi. Anaasala embuzi, endiga tobako kujja ku mubiri ng'enjala n'ebirala. Ate nno ali mu hijja omugana n'okukwata kasaniza ayise mu nviiri kuba nziza okukutuka. Kati n'olwokuba ne kawuka ku mutwe neyeezingirako, Allah bw'ati bw'ayagala ibaada ze. Ekisembayo tukkiriza okwegattira ku nte abantu 7, naye si tteeka nti buli twegatta tulina kuba 7, tuyinza okuba 2 3, maximum 7. Ate bwe tusukkawo netugenda mu 8 9 eba tekyali dhuhiya, yaba efuuse saddaaka endala. Minimum 2, maximum 7, nimuyinza n'okuba 3 oba 4. Wabula si tteeka nti bwe mwegatta sente zirina okwenkana. Ente yammeka nti yakamu kitundu, tuli 3 buli omu 5. Onasooka okuta ne 10 bina lita akakadde onalitaana.
siteeka nti mulina okubalansinga ssente. Ekyokusatu siteeka nti essente ze waleese yennyama gyolina okufuna. Awulidde emutuka n'okuyita minzaani ku muzikiti nkagala bamubbemu wadde akantu bwe kati era osanga ku ssente ze naleese bennyama gye bampadde ennyama yenkana ezo ssente si kyekyo, ekyo si kyekikulu. Bwe mwegatidde ku nte ne musulente ku muzikiti jafuka kiro kamu bubiri endabo bagiwa banaku. So nti ennyama yange ya mitwalo 5 mugiteeke wali n'osanga olutalo ku muzikiti kiki nyama ennyama inagenda mu banaku. Nekyemmaliza nakyo mbeewaza okugenda ku muzikiti olwokuba olabyewo ente ku Idi bakuwa ennyama. Abasiraamu muve ku nnyama y'okuyidi ku muzikiti ente ze baleeta abuzive genda ogula ennyama eyiyo ku ssente ez'entuuyo zo. Ebyo ebintu byabanaku ojja kulya haki etaliiyo. Ebyo ebintu babireetera abantu banaku atalinaawo wadde ezigula wadde akaki wadde bwe baziganye ngaobulidde ezigula akanyama nze nkubira akasimu ku mutwalo gw'ennamu nakuwako 5 ntugaba nezo okusinga okuga nti baleese 3 ngenda kukeera wano. Banaku bano abasazi bwe bana bagala okuwaako bakimanyi nti olinako haki bajja giwerezewo naye tojjaawo eyo nnyama yabanaku abatalina wadde. Insha Allah tulinamu kasafari ka mwezi gumu katandika wiiki ejja. Nadde nsabe omukwataganya wa darusu eno nga gwemba ngenze safari atuyitere sheekhe naye zitannaatuwa mawulire. Simanyi oba olina amawulire ga sheekhe. Darasa egenda kubaawo baasi darasa egenda kuba weeri lwakuba nze nnamu safari ejja kutwalibwa Sheikh Ami baasi ba Sheikh Salim Bosa n'ekiti bajja kugenda nga bakyagikwatirira mpaka we tunaddira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.